ko okulinya ku kitebe oba okutuuka ku kitebe ng'oyenawo meeting n'abakulembeze b'ekibiina olase ku nsonga z'amawulire. Then ne Mapomedia emirimu gyayo okusooka okusteppinga down mpaka ekibonerezo kino nga kiweddeko. N'okubanga ttiimu kyesazeewo kuba ttiimu ebakulembeze etudde n'esalawo ogw'omwezi. Tegubadde mwezi, tubadde tugambye ebiri naye tukiteeka mu baganda baffe ttiimu gye tukola nayo buli tufuna ebirowoozo bye tumaliriza nga tuli ku mwezi okubanga ogenda ku respectinga ttiimu n'ebyo byegenda okuba nga esazeewo okubanga okusalawo kwabwe tekugenda ku social media, kuyina kusigala mu famire na kumaliriza kibonerezo kyo. Era ebisaliddwawo bwe biyisibwamu olugaayo era abakulembeze bajja kuba batuula balabe ki ekyakukola oba ki ekina okudda mu kukolebwa. So ye message nje tuusizza nga omukulembeze ntumiddwa bakulembeze bannange okubanga etuuka ewosebwa muganda waffe mukadde waffe. So nja kusanyuka nnyo nga tuddiddwamu okuva n'olwaleero kitandise lwaleero omwezi mulamba. So neyanza nnyo neyanzege bino bintu bya kisiru bibogasi bye nga mwali mufumbya agaboozi gammwe mujje mu ngambe mbonna lya ssente za Patricia goyine bikkalirako mumulowooza nsobola okusemba nakyo. Buli ekigenda mu maaso kyonna, buli ekyagenda mu maaso nkirina, buli ekyagenda mu maaso najja nga mufumbye ebiboozi byammwe ne bibakalira ku matema. Era bwe najja kye mwali mwagala okola kwolwo Katonda n'ayamba, oba waliko ki oba yali Katonda oba yali ki bye mwateesa emisana mukole era mwali muntadde mwaka akafubo nga mumanyi byegenda Katonda n'akikola. Nojja n'oyogera birala, oyo yali Katonda. Kati mutudde ate era ompeereza ebintu by'ekisirumbu Patricia mbumumpumuza gwe wali okiwulidde ku gwe nawe wenyini bw'oba okifumiitiriza sama. Ekyokuwummuzibwa kya buntu, abantu bonna bawummuzibwa n'abaani bawummuzibwa bonna bawummuzibwa era tuwummuzibwa era nange nali empumuziddwako. Then nempumuzibwa okuweereza omuntu n'awummuzibwa okuweereza amawulire n'awummuzibwa n'agobwa ne ku kireme. Gwe wali okiwuliddeko gwe. Mbawadde eddakiika ze mumpadde mujje munnyennyole nkitegeere nzikakkane. Bwe muba temukimpadde kukikkakanya ngenda kwekubira endulu wonna wenna. Kati tutuuka ku nsonga ya Patricia Sewungu ne Mapomedia. Ebibuuzo biri wano bibiri. Mapomedia yani ku secretariat era Patricia Sewungu yani ku secretariat. Mu bantu ababiri bano ani atekinga much risks than omulala. However oyinza okwesanga nti bonna bamugaso naye ku bombi ani atekinga much risks. Ntegeera ekintu kyentunuulira ekisingira ddala obukulu, we need to value how much these people risk their lives. Mapomedia babeera mu mbeera ekyasinza okubeera ey'obunkenke. Ngenda bawe ekyokulabirako ekya munnamawulire Ashraf Kasirye yali munnamawulire eyali ku mulimu gy'obwannakyewa bijja kuba president n'akubwa oba yali kanisita oba yakubwa kyasi ku mutwe sijja kulimba. Ekyatuuka omwasa akawanga n'atuuka nga ssaawa yonna yonna yeekuuma alina ekintu ekisiba omutwe. Kati buddira Ashraf Kasirye noddira Mapomedia bonna bakola omulimu gwe gumu. Ekyakwata Ashraf Kasirye the same thing kisobola okukwata Mapomedia, kisobola okukwata Sama TV, kisobola okukwata omwana wa Geto TV, kisobola okukwata munnamawulire yenna ali around. So nze ndowooza nti bandibadde bakola okusalawo okutuufu ne tumanya ani asinga okubeera so much vital mu mbeera gye tulimu. Tuli ku mulembe gw'okulabisa nga tetulina nsiko tugenda kulwanira, wabulanga ekyokulwanyisa kyaffe twagifuula data, twagifuula kamera, nga kamera y'emundu, data ge masasi ge tukozesa. Kitegeera kati posti n'ebeera ye trigger gwe buli wakwata olugalo bw'oti nota posti eyo n'etambula n'egenda mu bbanga n'egenda ku mikutu egy'enjawulo olwo oba osise manduso yo ng'omaze okukuba omulabe. So ensonga ya Mapomedia yandyongedde okukwatibwa n'obwegendereza obw'ekitalo. Though sinaba kufuna clear information kumanya Patricia Sewungu ku secretariat akolangani mukwano is an administrator oba kyesooka okumanya. Ekyokubiri nze ndowooza nti ekintu kino kyakoleddwa technically nga waliwo gwe bagenda okukuba knockout.
and of course agenda okurecevinga knockout agenda kwa Patricia Sewungu. Njagala tutunuulire embeera ya Mpuuga ebaddewo ebbanga lyonna. Abasinga obungi tetwamanya bubi bwa Mpuuga. Era singa president yavaayo from day one n'agamba nti Mpuuga mubi sigenda muwa bukulembeze, abaana bali muswaga abasinga obungi ndowooza fenna twalibadde tureactinga negatively okusinza ku kusalawo kwa president. Naye yamuwa obudde bungi n'amulabisa mu mbeera yonna era evidence bwe yamala okuŋŋaanyizibwa Mpuuga yanaabibwa mu maaso. So this time around ndowooza nti okuyimiriza Map Media eyo ndowooza yange kiyinza okuba nga ekikolwa kino kyakuboostinga Patricia Sewungu. Batya ndi Patricia Sewungu anaamanya nti munnamawulire eyabadde andeeseeko ensasa gaagobeddwa agenda kukajjala, amanye nti w'amaanyi nnyo mu struggle, asigale ng'azannya dda tegemuzize zonna naye yeerabire nti ayinza okuba nga yateekeddwako ba undercovers abamubega on the other way round nga tagenda kuddamu kulaba bano bakamera zino ezaba Map Media okitegeera. So ekyo nakyo nkirowooza nti kiyinza okubaawo. Ekyokubiri, well, we need to appreciate Map Media. Though ali suspended for 30 days, enze ndowooza nti vigilance gye yakozesa y'amaanyi nnyo, era eyo vigilance yennyini gye twetaaga nga bannayuganda moso abali mu struggle. Nti kati yamaze okubikkula amaaso gaabo ababadde tebamanyi bukyamu bwa Patricia Sewungu. Kati nange Patricia Sewungu bwe musanga wendi nina omuteekako kamera manye adiringa nani, gwadiringa naye yaani. Era ne baba nga ayina mwanyina nga nze mwanyina simumanyi, nkyasobola okufuna ku video ne mbaako ne gwembuweeza ne mbuuza ono omuntu omumanyi, Patricia Sewungu ono gwalina ye yaani, nkitegeera. So embeera eyo katusabe eyongere okukwatibwa n'obwegendereza naye nga nze eyo endowooza yange weetu mu mbeera eyo. Patrick Jebaliko banange bakomuledi mwena bali online nebo mulamwa kirungi nga kutugudisasingeko naye nze kyenda Map Media kyalina buzibu kyeyakola kyali kituufu kyalina okukola because ffe tetulaba omuntu omulabe waffe omulabe wa president waffe ate bwe tumulabye alina omuntu gwe tulaba nti ye enemy ayogera naye kyeyakola kyali kituufu nnyo okukola ki okuteeka ebifaananyi mu n'obuteebuuzaako n'ekirala tosobola kwebuuza ku muntu ng'omwebuuzaako ki ng'amaze okwogera naye n'omuntu omukyamu gw'otamanyi ayinza okugamba lwaki aliringa n'ate okukosi yagenda naye ng'amanyi oyo enemy waffe. Ekyo kyeyakola Map Media talina kubeera suspended, akola omulimu tumwetaaga alina okusigalawo. Abantu abalinetangamba nti bamususpending ekimini abo nabo bayiba nkwe abatekwekamu bwekwesi ebakisupportinga kati ebyo byonna ticha byakugamba nti bintu bingi bigenda kugwawo kati bibyo bitandise tubirabe banange tetwerabira bintu byetuwulira nga tulowooza nti tulya muzanyo tulina okuba Map Media talina buzibu kyeyakola kyali kituufu nze mwagira kituufu era bw'olaba ekikyamu kyogere nga president waffe yatugamba bw'olaba ekikyamu kyogere nga bwe kirina okuba oyo oli mu kikyamu yali adiringa n'omuntu omukyamu gwe tutaagala nange ekisooka nina ebibuuzo bye neebuuza nze nga nze mu mutima ono omwami alowoolezebwa okuba nti mbega era agambibwa nti atambula n'emmundu mu mmotoka. Buli president gy'agenda n'agoberera n'abavugisa bubi okwagala obakozesa accident. Ekibuuzo yajja atya okuba nga yategeka tebo ezo? Yajja atya okuba nga yategeka tebo nga y'omu kuba ali mu kutegeka tebo ez'abakulembeze bwe bagenda okutuula? Yabaffe twali twetuddeko ne twebuuza nti kale bw'okuzitereka ye bw'abanga abadde nga munnange ye nga ye baawunsa oba mutegesi wa bivulu kale katugambe bwe tutyo nti munnange security wa bivulu katwogere bwe tutyo. Ngate ye muntu y'omu gwe basongamu olunwe nti ababega oba abega ekibiina oba mulabe wa kibiina oba mulabe wa president waffe okakasa otya nti mu ntebe ya president talina kiyateekamu mu ntebe ezo talina buuma bwe yateekawo ekyo nakyo n'okiteekaawo. Abaffe sama be bamu kwe baasiiba ku kivulu ne n'omukyala yani Sauda Madada bwe twawulidde taata waffe ng'ayogera yagambye bannamawulire aba president balina okuweebwa taaga era nga sama yalina okukola ku hashtag ezo ezirina okuweebwa bannamawulire okuyingira ne president. Taata waffe n'agamba baali Butambala ffenna kye twalaba era kye tumanyi baali Butambala. Bwe baali bavaayo nga bajja taata waffe yagambye yabuuza banange hashtag zaffe weeziri ko sama weeziri buli kimu kyawedde dda. Baatuuka ku mulyango ne babagaana okuyingira wabula ng'abamu baweereddwa taaga ezo abaali eri bannamawulire baweereddwa taaga naye ng'abalina okuyingira ne president tebabawadde taaga. Map yagambye bwe yatuuka ku mulyango n'alaba Sauda Madada n'amubuuza taaga zaffe ziri ddazi tuzambale tuyingire ne president kubanga nga bakimanyi bulungi nti Map ye edi ku bantu abalina okuba ne president. Banange tukozesa obwongo. Sauda Madada n'agamba nze tebazimpadde era sizirina. Okiwulira? Tebazimpadde sizirina. Era Map n'agamba kubamu ku baali aba security be bateekawo ng'aba security abatali ba president. Poliisi be yateekawo kubanga poliisi yalina okukuuma ekivulu. Omu owa security nga wa SFC ye yabagamba muyingire n'abakkiriza okuyingira nga tebalina hashtag ezo. Abaffe mwatirowoozezzaako lwaki baba hashtag ezo ze balina okwambala babakkiriza okuyingira? Ye singa omusajja ono teyabakkiriza bo kuyingira bamaapu baali bajja kusigala bweru. Ekitegeeza ekintu kino kyalukibwa kuva misana
nti bano tebalina kuyingira. Nze bwe ndowooza ku bwongo bwange banange zino mpa ndowooza zange era bibuuzo byange. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Je bale ko bakama bange ba Map Media banaswago mwenna. Alhamdulillah mwe bale kubokesa Allah yibale tusikeza. Unasonyo okwogera kino ndiye no Footstoria nsinzide mu Northern Region, basically Lila district. The commander of Footstoria Northern Region. Bagana bange ngeri gye ndi okulaba mu ebintu bino bya Map Media n'oyo omuwala. Nze ndina kyendowoozeeza oba kyenzudde nti Museveni omuyekera yatugamba 2026 egenda kutuukanga opposition tewakyali mu Uganda obanga tweyuzayuziza. I'm very sure wetubanga tetwegendereza mission ya Museveni nyinza okubanga successful. Muno nsonyiwa mujja kumpa bulamu kaawo nenze nga bwenda bakubiriwo mission ya Museveni eyinza okubanga kati egenda kubeera successful. Era Map Media nga bwagambe tusabire nnyo president saazo natuyinza omuluzi nga wallahi billahi tallahi hakubillah oyo omusajja Museveni okubanga ebyo biri wadde okukwata yadi bilioni 5 naziwa omuntu kwaba baana muli ne bakola president Ticham wulira kati omuntu ali kuvaayo okwogera amazima ne tumunenya n'ayimizibwa nga tayisiga mu meeting. I mean tetutegedde omusajja batudde bamumuza ne bagamba teri muntu mulala kufulumya information yolya esigale mu fefe nago beera amalo mwezi gumu okomeyo nga teri akitegedde wallahi billahi tallahi thumma wallahi ala wahide ne baba omulyango n'agenda n'afulumya information n'agitwalira gundi oyo mwala lwaki tukututukaawo why do we reach their members ate nga wallahi we tuli mu buzibu bw'amaanyi tugenda kufa baganda baffe tugenda kufa nekyetaaga ne tufiirira ekituufu president bagenda kumulyawo president saazo nabayinza okumuwa obutuufu from now bayinza okutuusa ku president ekizibu banaye kati ekiriwo naye nga fufe nyingi kati ule musajja atwawuddemu kati sente omusajja zaali okuyuwa nga bwe tuli okufuna misunderstanding kati abo abasajja bali kufuna sente gyeri Museveni nzibu nnyo okulaba nga batuusa ku president obukyamu. I'm very sure mulidukira ebintu bino inshallah nga tukyali balamu muligamba akasajja kava eyerira ne katugamba ne mbagambe kati se tulite ttiimu eya president naddala eyamawulire kati tuli mu kubunkenke nnyo kwekyo ekyabaddewo naye ani yagambye nti oyo Patricia I know strong kiye yani gwe batayogerako yani ozishe banaye Uganda twebereremu wallahi mission ya Museveni ye succeeding njatugamba tugenda okutuuka 2026 nga tuwakyali opposition kati bibize nga tuli ku mulyango tunatera okuyingiza ekigere kimu kiri munda kirala kiri wabweru tunatera okusika ekyokubiri kingire munda tumalirize mission kati oyo wallahi Allah atugerede pepe nyini banyini tutula okuleetera obuzi what is wrong members kati mulindeko lero si command nola lero nonencha weekend ogenda kulaba bana bakadeide aba muyete bagenda koze yonga opportunity okuba president abagenda omuzonya bagenda otusonya fefe nyini ba Footstoria bagenda otusonya fefe nyini bano bagamba tugamba tetusalawo ngaffe kyekiri okulwanya dictator asalawo ebintu nga ye kyetuli okulwanyisa lwaki ffe twasigaze nga teri muntu kuyitibwa teri committee netutugana okugamba teri information kufuluma na wallahi nefuluma Museveni byakola mujja kunsonya okuteekamu okuyomba naye nga tuli banyivu nnyo kyo kyekyakolera naye wallahi omusiraamu n'atali musiraamu yenna nga ayagala sibago kubanga badde tosala saa zino sala kubanga badde toyimira kiro nosalako tajudi wallahi saa zino sala buli omu mu ddiini ye banaye tusabire president okitegeera Map n'ayingira n'akola omulimu gwe mu kukola omulimu gwe ye nga ye era mulaba bwe yagukola n'alaga Patricia Sewungu ng'agenza okubuuza president okiwulira era gye baali eyo Map n'annyonnyola nti yalaba Patricia Sewungu ngali iye si ye yamulaba enkeera abaana ne bamugamba nti Patricia Sewungu yabadde nani yabadde n'oyo omusajja maye mugisha simanyi yani yabadde naye era ne bamugamba n'ebifaananyi babiina Map kwe kwagamba mubimpe kwe kubimuwa kwe kumuwa ebifaananyi ye byataakwata kubanga byaliwo oba ssaawa 10 I think webityo ne bamuwa ebifaananyi ebyo kati wajja okuŋŋaanya ebigambo bya taata waffe Map byayogera n'otunuulira Sewungu bwe yali nga alina omusajja nga oba ali ku simu alinga alina byali ayingiza mu simu oba byali awandiika waliwo ebibuuzo bingi ye abaffe kengeshaha okukkiriza omusajja ono okubeera ku gundi nga yategeka tebo kengeshaha n'oyo omusajja balina nkolagana ki ekyo kyo mwakirowoozezaako ekya kengeshaha mwakirowoozezaako ye nga ye kabaka waffe oyo sa kengeshaha mwakirowoozezaako enkolagana gy'alina n'oyo omusajja mbega ye lwaki naye yetavaayo nannyonnyola kubanga emberebezi yonna yonna evudde ku kivulu kye lwaki tavaayo nannyonnyola naye aveeyo annyonnyole kengeshaha aveeyo akole conference annyonnyole omusajja ono akola ngaani mu bulamu bwe kubanga ne kengeshaha yennyini tugenda kutandika okumwekengera ekyo nakyo bannange mukirowoozeeko nze tujja tandika omwekengera nga tetubadde tumwagala lwaki akolagana n'omutemu atuuka okuba nga amuwa n'obuvunaanyizibwa obutegeka ettebo ez'abantu abakulu bagenda okutuula kale ebyo byonna nga tuvuddeyo kiki ekyagobeza Map nze kulwangenze mu kulaba okwange ensonga bwe zaali zitandika Map yapostinga ng'abuuza Patricia Sewungu ono omwami gwabadde okola ki naye kubanga teyamuwa gaapu kumunnyonnyola nga ye mu bubokisi bwabwe Map n'asigala nga yeebuza nga ye gwe baawa omulimu ogw'okukuuma pulezidenti na buli kimu ng'ate pulezidenti asiiba akyogera tubalabise kamera kyekyokulwanyisa kyaffe okitegeera bwe baba bagamba nti no baavaayo ng'oli n'ateeka personal simanyi issue ku mukutu gwe eyo personal issue ki gye mwagala okukwegereza eyalimu n'okubanga omuntu aliwo y'omu yayagala okutwala obulamu bwa pulezidenti
ng'ate omuntu alina omusajja oyo ye muntu y'omu ali kuloozi ne pulezidenti waffe ye muntu y'omu ali kuloozi ne mami Kyagulanyi. Naawe otuula gwe kenyini nyini weefuna okozesa obwongo, nze nga nze ntula ne nkozesa obwongo bwange ne neebuuza bwe babanga yateekayo personal enso yali terina kuba ku mukutu ogwo baali baagala ateekeyo ki okutuuka okuba nga bamuwummuza yakola bubi nnyo era bamuwummuza ennaku 3. Yes, baalimuwummuza ennaku 3. Ekibuuzo kyange kiri nti maapu yakola ki ekituuse okumuwummuza? Yavuma Ssewungu, yavaayo n'amuwemula? Ebyo nze saabirabako. Ate ye bwagezaako okwogera bamuvuvuba. Ekirala baba bagamba mbu gundi maapu yasaba ssente. Maapu yataddewo ssente n'ateekawo miliyoni 2. Waliwo n'omulala n'ayongerako miliyoni 3 ne zibeera miliyoni 5. Kubanga mpulidde n'eno gundi ani Patrick gy'otaddeyo nga mulimu alumiriza mbu abantu obutayagala kola simanyi bwe bubaleetedde okubeera nga basabiriza. Maapu yakasabiriza emirundi emeka? Maapu musajja alanga bizinensi ye, alanga embwa ze, n'alanga nti atunda kamera. Oyo omusajja simusuubira kubanga asabiriza. Okujjako nga bali bagenze mu byalo nga talinawo ze nagaba ne ntugulireyo ddata. Tuli eno nga naawe obiraba sigamba nti apostinze tibannange mungulire ddata nga tali ku mirimu. Nga bwe bali mu danger zone ddata agenda kugwa namwe mumanyi live tezitegeeza okunywa ddata. Okitegeera omusajja yabagambye yenna alina ka audio nga asaba ssente, yenna alina wadde typing nga Maapu Media asaba ssente nga bivudde ku namba ya Maapu Media ataddewo ssente. Mwabalumiriza nti no yasabiriza ssente, lwaki temugjayo obwo obujulizi? Mubugjeeyo nsebulabe tusale ogw'ensonga okusinga omusajja okumukomerera. Maapu Media okuvayo n'agamba nti ye tagenda kuddamu kola bwa mawulire bwa pulezidenti ateekwa okuba alina ebintu byalaba kubanga n'emabega eri Maapu yavayo n'agamba agenda kuwummula. Alaba waliwo ekitali kituufu agenda kuwummula. Which means ng'ebintu abiraba munda. Omusajja ono bafuba okumukuba bamugje ku gundi era nga bwe bakoze. Kati kale tukkiriza yese omuntu asobya. Kuba ne Maapu asobya naye wano ensobi ye eririddawa. Nze noonya we nnenyeza Maapu okugamba nti Maapu oli musobya. Naye sijirabe y'okupostinga ekifaananyi nga Patricia Ssewungu alina oyo omusajja ye ensobi gye yakola. Sirina wenyinza keera ne nnenya Maapu nga yapostinga abalabe. Oba omulabe yali nani ne Patricia Ssewungu nze nga nze Damali. Okitegeera? Naye mutunulira obwangu bwe bakozesa okubeera nti omusajja bamuggyako ne bamugamba mbu tukuwummuza kubanga watadde personal issue. Simanyi personal issue olina okuwa abakulembeze ebitiibwa, simanyi olina okutuwe kati bitiibwa kyabwe baali beetaaga. Yabalumbako n'abavuma nti oba yakolayo vidiyo nga abavuma etuusa omuwummuza mpozi nga yabavumireyo munda out of camera. Okitegeera? Nibo bapanga ekyo kye bakulembeza nti kya Patricia Ssewungu okumuteekayo yali akoze kibi ki? Nze kambabuulire Museveni golo yegenda kutuukirira. Omusajja ono abadde nnyo ngali serious nnyo ku pulezidenti. Kati baba mujjeewo buli abadde ayagala omukola ekikyamu kubanga mu bannamawulire mwennyini mulimu ensolima nkiddamu mu bannamawulire mwennyini mulimu ensolima mulimu abakolera Museveni oba baagala oba tebaagala mwebali. Kati ono bw'abanga abadde abalemesa kati n'obugere bali mu kukuba bulatti. Kati ono tumaze okumuggyawo kati awo tugenda kukola misoni zaffe nga bwe tukola ki nga bwe twagala. Kwa temusobola kuvayo ne mugamba eyo personal issue kyeriko omuntu gwe tugamba nti yagala okutuuza ku pulezidenti obulabe obako kale ku bantu bonna obulabe. Mumanyi abantu ababuzibwawo. Twali twebuuza manyi ababuzaawo abantu abo. Abaana bakwatibwa ne bagenda ne bakubibwa. Bana bennyini be babawayawo ku kitere. Kati Maapu bana bamuziza ku bwannamawulire nti nadde mwakole agenda kutya okulaganga ebintu. Kubanga akimanyi bwe naakiraga bagenda kumpasa sipe. Agenda kutya tagenda kola nga luli bw'abadde akola. Kubanga akimanyi bw'anaava ku kamera nga bamugamba yitawo wano kino otaddeyo kyaki. Ge mazima. Agenda kutya okola omulimu gwe nga Maapu agenda kutya gukola. Kwaja mukaba kino otaddeyo kyaki. Lwaki olazo oyo omusirikale. Kati lwaki ono omukazi omulaze nga atunudde pulezidenti bw'ati. Ezo no personal issue otaddeyo zaaki. Ge mazima. Tagenda kuddamu kubeera kye kibunga bw'abadde. Era Maapu bw'aba agamba nti nze nvudde ku bwannamawulire bwa pulezidenti nvuddeyo ngenda kola nga nze kati naabanga nsobodde okukola muwagira kubanga wajja fulumya ekintu nga tewali agendamu nga ti jangu mu community jangu mu kakiiko k'empisa jangu tukukwasisa empisa nze mbalayirira nze muwagira akole yekka asobole okulwanirira eggwanga lye. Nga Maasuda mutabaganda bange kansuubira muli bulungi wadde tetuli bulungi. Ekya Maapu Media okugoba buli omu akyewuunya. Patricia Ssewungu yaani era twagala tumunnyonnyoke bulungi nti munange ye kamera bwe zimukwata tagambwako. Pulezidenti waffe Kyagulanyi yatugamba labisa buli muntu abeere n'essimu, buli muntu abeere ne kamera, essimu yeebeereko kamera. Kitegeeza kamera bwe ziba zakutte Patricia Ssewungu ate ng'omuntu gwe zamukutte naye bamwemulugunyaako abatambula ne pulezidenti ayagala nnyo bakozesa ensobi. Musango ki Maapu gwe yakoze? Guba musango ki kubanga mulimu gwe okuteeka kamera weesaanidde. Pulezidenti yali Dubai n'agamba kimuluma era abeera n'obulumi okulaba nga bafuuti sooja beeyisaamu ebiso. Kino ekintu ng'akakiiko ka NUP oba akavunaanyizibwa ku kuwuliriza ensonga z'abannasitrako lwaki temwayise Maapu ne muyita ne Patricia Ssewungu ebintu bino ne mubibalira mu nnyumba kubanga okugoba Maapu kitegeeza mufulumiza obuziina.
alina byalaba ate nga tasobola kuvaayo kubyogera bajja mugamba ayawula mu kibiina kyovudde olabanga yagambye mwana wange mutabani we yagamba nkusabira naye weegendereze kuba bajja kuwa obutwa Mapu Media si mwaliwo okwogera ebintu si busungu nga bagamba yakozesezza obusungu no kachanga bibeerawo Mapu Media bali tasirise lwaki leero beyanyize bino ebintu azaabiraba era ng'alaba ekitali kituufu naye nga talina bwogerero talina bwayinza kuvaayo akyogere kubanga bajja mutwala mu kakiiko ka komedi akakwatisa empisa bajja muwa suspe nga bwabitunuulira alina kusirika busirisi nga ne bwanaavaayo agambe nti abyogereko bagenda gamba alimba kyovudde olabanga bafubye nnyo okulaba nti bamugyeyo bawoza mbu tebaamugobye muba temwamugobye lwaki mwakutaata ekipapula ne mukiwa omulabe we kale ne mukiwa oli gwe atakwataganye naye mu ndowooza gwe batakwataganye naye ye abaffe omuntu ne muba mumuwummuza mumuleke mu gurupu naye mu gurupu mumuggyeko ku bwadimi mumuggyeko ne mumugamba nti atukuwummuza ate n'ebbaluwa temwagimuwa wabula mwakola audio emuwummuza ate lwaki ebbaluwa eri official ey'okumuwummuza temwagimuwa ne mugikwata ne mugiwa Sewungu kubanga ye yabirabidde ku kyoto ebbaluwa eyo yagirabidde ku kyoto nga ye n'amaaso gaayogera teyagirabako okuggyako audio gye baamuwa banange tuzuukusa obwongo baganda bange mwenna embeera gye tulimu yabwerinde nnyo both ba foot soldiers n'obukulembeze bwa secretariat nga bukulemberwamu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwekibanga bannamawulire abeetoolodde pulezidenti bennyininyini bannanfuusi tebanywerera ku bigambo byabwe bwe babanga bannamawulire abeetoolodde pulezidenti balina personal interests tukoze tutya okukuuma pulezidenti waffe kuba kino kyo kyetaaga ba foot soldiers ffenna tuveeyo ba foot soldiers ffenna gye tuli tuveeyo baloni soldiers gye tuli ffenna tuveeyo kwanjagala mukkirize mugaane tuli bangi nga tuli wano tukube mundu naye nga ne bwofuna obuzibu ku secretariat tebakumanyi wabula red zone nga red zone esobola okuvaayo ne posting negamba nti kiyingi baamulidde era nga ne ku secretariat bajja kwebuuza kiyingi ali mu kutrendinga bwe baalidde yaani bagenda okumanya nga obadde undercover obadde loni soldier naye ng'oli mu struggle bannamawulire abeetoolodde president njagala muwulirize bulungi ebigambo bya Mapu Media njagala muwulirize bulungi ebigambo bya Mapu Media ka vidiyo nkatadde waawo mwetereze ng'obudde bukyali otherwise kyetugoba kinene okusinga mmwe kyetugoba kinene okusinga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu is just a catalyst agenda okutuuka ave mu bintu bino awumula atuule ebbali njagala mutwala ekyokulabirako kya Nelson Mandela yali icon mu South Africa awo yakola ebintu bingi nnyo yabonaabona mukomera okumala emyaka 21 n'atuuka n'ateebwa najja neyesimbawo mu bukulembeze bwa South Africa nga Dick Clark akkiriza nti yesimbawo mu bukulembeze bwa South Africa Nelson Mandela yakulembera South Africa emyaka ena n'abagamba baganda bange kimbadde nga nwanirira kiteredde mufune omukulembeze anaatambulira mu nsi yaffe nze kanzire ebbali Nelson Mandela yawumula n'atuula ebbali kyengambye nti His Excellency Robert Kyagulanyi kitono nnyo ku Uganda is just a catalyst aliko okwongera mu nsonga zino amaanyi okukwata omumuli otumulisa gye tulaga mukitegeera nti akaseera akagenda tuuka nga tutuuse mu nsi ensuubize atuule awumule ebbali agambe kye nali nwanirira Uganda etambire ku nfuga y'amateeka naye mwe bannamawulire abamwetoolodde bwe mubanga mutandise okususpendinga bannamawulire bannammwe be mawa guidelines balina okutambulirako and of which ze baakoze mwe ne muvaayo ne muzivuga the other way round kiki mulowoozesa eggwanga waba okitegeera yagirabidde ku kyoto mpozi n'oli omwami gye yabadde agenze okubuuzaako n'amugamba Mapu baakugobye n'agamba ate bangobye nti nedda abaakugobye anti wayogera ku Patricia Sewungu simanyi walabisa Patricia Sewungu baakugobye tonnabimanya nti baakugobye bakugamba nti bakuwommoza bakulimba baakugobye ekitegeeza ekituufu baamugoba kubanga n'ekikulaga nti baamugoba kale omuntu mumuwummuza mumuleke mu gurupu kale omuntu mumuwummuza mumulekeeko nga admin naye gurupu zonna banzimugjamu ne bamufuula off kiba kitegeeza ki mu busungu kyo bwe mubamukozesa bwe mubanga mugamba nti Patricia Sewungu yalina eki oba kale tugambe nti yakola bubi lwaki ye temwavayo ne mumunenya naye ng'omuntu lwaki yo ono gwe mukomerere nninga atoli ne mumufuula queen Patricia Sewungu ne bamufuula queen Patricia Sewungu oyo yalwana nnyo okulaba nga lumbuyo oyo bamuze wakamba dde ye Uganda bamusibe eyefuula nti ali mu struggle Patricia Sewungu abantu bameka bajje mu struggle bwe balitegeera nti ogwo omusota guli muntamu guba bojja ate nga bwe baguwa emmere pulezidenti waffe ne maama Babi lwe mulikeera enkya ne mutegeera nti no Patricia Sewungu mwe mumukuzizza kubanga kambabuulire kano kasota kazze nga lyaligi ne lyalulwa ne mugenda nga mukawobuuka ne kagenda nga kagejja ndaba gye kali ate nga mu kugejja temunnakategeera nti nno ako katwa agwo musota salambwa sinasalambwa bagiyita ki temanki guno enswera ogwo musota nswera naye lwene eyasama okuba bojja mugenda kujjukira okwebikanga obudde bukedde ng'omukazi oyo yabeetooloola dda mami Babi ne pulezidenti waffe Kyagulanyi ne Lubongoya bonna bajja weno Ssenyonyi mugenda kujjukira okwebika nti omukazi oyo gubadde musota kubanga si kumusebiri nga abantu basonga mu mukazi oyo naye temuwuliriza bwe bati abantu batandika okusonga mu mpuuga ne basonga mu mpuuga ne bagamba banange empuuga nga awagawa tebamwagaliza lululu gye byagenda okukkira nga mpuuga enswera eyasamye okumira nga ye egi gyeriko esembayo bwe mutatuuze komiti
bwe mutwatule kakiiko kabannamawulire kayiwa ne muddamu ne mulonda akalala muge pulezidenti ogenda kujjukira okwebika ng'obudde bukedde pulezidenti ogenda kujjukira okwebika ng'obudde bukedde ffe katwogere muggale amatu abantu ab'omugaso mubeegobeeko musigaze emisota mu ntamu. So ebintu bino bye tugenda mu kaseera kazibu nnyo. Abantu bagenda tandika okwetematema ttiimu maapu ttiimu biki mulabe nga nammwe bibaleetedde obuzibu. So ng'ate kino ekintu kyali kitono nnyo kukisolovinga mwe bennyini ne muyita maapu ne mugamba maapu olaba kirekereyo nga bwe kiri osirike tugoberere ensonga eno naye temwasobodde kukikola. Mr. President yandiyise maapu n'amugamba yes kamera zaakwata naye kireke. Essaawa zino muwa omulabe gaapu abeeniade mubawa gaapu kati bagenda tandika okubuuzabuuza maapu olunaagira maapu ayo kye omanyi bannamawulire baagala nnyo okwokesa kati bagenda kwetayirira ku maapu batandika omubuuzabuuza ebibuuzo ayogeremu ne byatandiyogedde mutandika ogamba nti maapu ye mubi. So ne maapu nnyongera okutegeeza nti bannamawulire beewale bwe kiba nga kyekibonerezo kye bakuwadde okumalako ennaku 3 sirikira gy'oli bannamawulire beewale bagenda kwogeza by'otandiyogedde. Nze kambabuulire nze kino ekintu nakengesha temuzingiramu kubanga yali amanyi bulungi nnyo abantu abali ku kakiiko akategeka entebe z'abakulu lwaki yamuteekako. Kengesha abadde mugenyi ku kitebe kya Nuupu nti aleme kumanya nti n'oyo omuntu basiba bamutimba nti n'omuntu oyo mukyamu atuuka okubanga ye akolagana naye kyokka ng'ate Kengesha ayina ne gundi ne access nene okuyingira ewa president babo batambula bonna mu mmotoka babo bakola batya. Nze kambabuulire bannange bagenda kujjukira okwebikanga obudde bugedde. Kengesha kale sijja muteekako nnyonnyonnyo lukongolo naye ave eyannyonnyole eno embeera etuusa okubanga bannamawulire batandise okweyuza ate ng'omuntu gwe bagamba nti mubinzi bannange tetuganye omuntu asobya. Yes behind emabega wa kateni kale emabega wa kamera wateeka okuba waliyo oluyombo oba nga gyeruli naye kino kyetulabako ffe kyetwekwasa nze Maapu Media ku luno talina musango kuba ye yakola kyeyalina okukola talina musango. Kiki ekigobya Maapu Media kiki ekimuwasa sipe yakola ki kale mpozi nga yabavumira eri nga si kamera ne bagamba kabamuwumuza ekyo nkikiriza kuba naye yanyiga ng'omuntu naye baleeta obujulizi obulaga nti no Maapu Media asaba sente ffe n'abali waneno abempulira abalumiriza nti no Maapu Media yalya lwaki bagagga bataddewo sente kati ziri miliyoni 5 muleete obujulizi obulumiriza nti Maapu Media yalya mu butulage ate nga buva ku simu ya Maapu Media era ku nnamba ye mu butulage tukkirize. Naye omusajja mubonyabonya bwe olwokuba mwagala okuyisaawo ebyamwe bannamawulire mwagala okuyisaawo ebyamwe mwagala okutuukiriza ggolo yammwe. Ekisooka mu pate yaffe mulimu abantu ba mirundi ebiri. Omulundi abantu abasooka beebo abakola ebituufu ennyo naye nga tebateekamu nnyo. Waliyo abakola ebituufu ennyo naye nga tebalina kye bateekamu nnyo mu pate. Ne wabeerayo abantu nga yesu balinako ebituufu bye bakola nga bitono naye ate nga bateekamu nnyo akasente. So abantu abo ababiri ono ateekamu akasente ateekamu nnyo ku kasente ng'ate yeekuusa kubetwala nti be banene abafuga ekibiina kyaffe nga alina kyateekamu nnyo. Bo babatwalira ddala nti bakabaka abo tebasobya era bo babatwalira ddala nti bo tebagambwako bansobye. Kati abantu bano abakola ennyo ebituufu abagattako naye nga tebalina kye bateekamu nnyo bw'akolayo kaakasobi katono nnyo n'akolayo kaakasobi konna nga alina personal issues n'omuntu oli ateekamu bakuliriza nnyo akantu ako akasobi k'abaakoze ne balabira ddala nti wabulabe so nga si wabulabe. Era njagala mwetegereze nnyo ekintu ekyo n'awantu awo simanyi oba muntegeera. So ensonga ezo nze nja kureactinga okusala ogwange nga mmaze okufuna research emala era mbasaba baganda bange temusala musango nga temunakola research okuva ku saidi zonna. Ng'omuganda bwagamba nti tosalanga gwakawala nga towuliriza gwa kalenzi. Mbasaba omulina amaanyi n'obusobozi okukola research ku nsonga ezo saidi ne saidi. Mbasaba mukole research ezimala mutubuulire ffe tusalewo. Era ne muganda wange waggulu waliwo wagambye nti bafoot soldiers muliwa era n'agamba nti tuteekwa okuvaayo. Muganda wange nange nkwegattako eyo ensonga. Waliyo ensonga ezigenda okubeerangawo nga tuteekwa okuziyingiramu si kugamba mpozi toyogera ku bakulu ebiki. Mwetegeke. Alese example n'abagamba nti
pulezidenti waffe Nkwaso era just bwe tuli okukozesa mu kaseera kano okukyusa wabula nga balina okukyusa eggwanga yeffe ebiriwo bisinga nnyigafe ebiriwo oba otunuulidde okunoonyereza bisinga kusaffe so oli atuyamba kukusa kyaffe olutalo lwaffe baafe tusooja muveeyo tulwane ebintu ng'ebyo we bijjanga mubiyingiremu munoonyereze era musale entoloboto nga obudde bukyali mbagaliza ekyemisana ekirungi sigadde nga yenze Honorable Julius okuva e Busoga mwebale nnyo kituufu Honorable kyoyogera naye ekituufu kiri nti anti kyova olaba nti sente eno sente kibi sente emperekeza ya setaani eyannama ddala kuba n'omuntu gwolaba nti mukyamu olema okumunenya olw'okuba okimanyi bwona omunenya ajja kunyiiga abe nga takuwa sente oba nga tabawa sente omwetaaza obwetaavu bw'essente nga takwata sente zibawa naweerabira nti oyo omuntu gw'otiitiirya gw'ogamba nti ojja kwogerako oleka omutuufu otiitiirye omukyamu enkya yagenda okusuula mu ddubi olugenda okudda emabega okujjukira ono munno eyakulabulanga oba yayimirangawo ku mazima wadde awaayo akasente katini ate ng'akola nnyo nga tekikyasoboka Patricia Sewungu ku ssaawa ya leero wali eri Queen kubanga awa abaana b'oku kitebe sente buli mwana ali ku kitebe yali alidde ku sente za Sewungu kati bonna bamutwalanga kabaka ate munnange ani anabagulira ddala ate munnange ani okitegeera bwe tunamugambako ate munnange ne muleka munnammwe olw'okuba ye mulaba nti mwavu ate nga si mwavu kubanga si mumuwa ekyokulya oyo omusajja maapu akola ebintu ebimu era ebisinga obungi abadde ateekamu sente ze ng'eyo muzituwa ze baba bagenda n'ateekamu amafuta mu motoka temuli bw'aba yafunye gwaguza kamera miliyoni 2 n'azikwata n'aziteekamu kyomugamba nti ye abadde talina baana abadde alina abaana naye ng'afiiriire eggwanga lye wabula mu kye mutasobola kulaba ne mulaba ati oli ye Queen naye mu bwa Queen bw'ate nga ne kitaawe yennyini naye musota guli muntu amuguluma jjukira kitaawe yagira ku kaadi ya Nuupu naye nga be bamu ku baali aba DP block sibeebo oyo Sewungu ow'e Kalungu naye Sewungu kyanyo kyayimirira n'ayogera nti kino Sewungu baliwo abantu abagobebwa eyo ku mataka ye Kalungu yagaana obbalwanirira ne bamukubira amasimu takwata bino byonna ebintu ebibaddewo yaligambye muwala we n'amugamba nedda ekyo twekikola kyagamba yetabiraba gye batuuza meeting e Masaka juzi ne batuuza meeting ey'okwagala okukwata Mapu Media okumutuusaako obulabo oba okumusiba era Mapu Media ali mu buzibu temulowooza nti okuvayo okwekubira enduulu oba okuvayo okukiteekawo bw'atyo n'akyogerako talina byasirikidde meeting ezatuula Masaka n'abasajja baawa sente Mapu ateekwa okuba abamanyi kale baganda bange Honorable Julius ensonga zo ntuufu nnyo engeri gy'otemyetemyemu abantu abo bonna ntuufu nnyo era bwe tutunula abantu bano bonna ba mugaso eri struggle naye ekibuuzo kiri nti mu kubeera ab'omugaso ani alina enkizo ey'amaanyi kuba kino nkugamba ekigambo kino oba sente bwe ziba teziriiwo Uganda yeetaaga enkyukakyuka ebibuuzo byange biri nti Dani Kyeyune aliwa Yasini Kawuma aliwa Frank Senteza aliwa Mutyabule aliwa John Bosco Kibalama aliwa Damulira aliwa Musisimboowa baliwa bwe tugeera ku makya nga bannankyukakyuka nga bannastruggle ne tulema okuvaluinga obulamu bw'Abaganda abafaabo ng'abantu abo baleka families zaabwe however nti bayinza okuba nga balina facilitations ze bafuna naye njagala mujjukira ebigambo bya muka John Bosco Kibalama nti president newankubadde byonna mu bituwa naye ak'obuntu naffe tuli bantu omuntu atuula n'alowooza n'atandika okubala mutuufu talina kyazzaako baawe takyamulabako abantu balakyalaba ku kitaabwe baabatizibwa amanya g'abamulegwa ne ku kyalo buli lwatambula oli ng'amusongezaako mu mwantu oyo mulaba kitaawe yafiira mu struggle lwaki tetuvaayo ne tutuula ne tutunuulira obulamu n'obulumi abantu abo bwe baayitamu baafiirwa obulamu bwabwe baafiiriddwa abaana baabwe tebakyalina bafiiriddwa ebyabwe byonna bitegeera n'ebikolobero bingi ebikyatukolebwa ate n'abo betwogerako be baana boowulira nti bamanyikiddwa nye waliwo abaana bafiira eno mu kimpukumpu ku bangi gwe nyabo jjajja mukyala Patricia Sewungu nkusaba ekintu kimu njagala omanye omusaayi gw'Abaganda baffe oguze gutokomoka njagala otunuulira obungi bw'omusaayi gw'abajjajjaffe abaatokomoka mu gy'ekinaana ng'omuntu gw'okolagana naye ajjeeyo emundu gwe musaayi gwe gumu gw'Abaganda baffe abali mu kutokomoka abaana bangi abali mu makomera bawulangibwa obwemage kwe nguva eno otandika okubala ati bintu ebifaana bwe bityo oli kumuddulabira ddala nti mulabe gye tuli bw'odiringa naye ate bakunenyezzaako bwe bakulabisizza eyalivuddeyo ne weetonda oze mu kwekangaabiriza agamba gye mu lufufu gw'oyogera byonna ebyo tubiraba naye tebigenda tuyamba kye twetaaga Uganda okukyuka nga ne pulezidenti waffe akozeseddwa ng'omumuli nga naye mulamu nsuubira mukwano Damali okitegedde gwe nsuubira ontegedde bulungi olaba madamu Damali nze neetegereza ebigenda mu maaso kuviira ddala ku bikolebwa ku bifo ebigabibwa ku bitiibwa ebiweebwa abantu n'olabira ddala oli kuba ateekamu nnyo ye ne bamuwa ekitiibwa kinene nnyo naye nga mwana ali eri wansi asakurifayisinga busakurifayisingza obwo obutono bw'alina n'amala obudde bwe n'aleka famire ye n'aleka abaana be
ye n'abeerawo nnyo ate 24/7 kati ono ateekamu ennyo abeerawoko akaseera akatini ye ate n'asukulumizibwa nnyo wekuba kugaba bifo bawo oyo asobola oteekamu nti oyo omuntu awaddala alikwalaali naye ate bwekituuka ku nsawo talimiridde bulungi oyo tetumuwa kifo ekyo twetaaga omuntu naye anasobola okukwatako mu nsawo ye n'ateekawoko okiraba ng'ekibiina tekiriwo nze ebyo ntera biraba nendabira ddala nga waliwo ffe kennyini bwe tusembeza abalabe naye nga tubalaba abantu abatuufu ne tubaleka wali ne tutambula n'abantu abatatuukiridde lwakuba nti balinamu nnyo so kyova olaba nabagambye nti ensonga ezo ziyinza okuba ziri mu personal issues ayinza okuba balina ebyabwe ebirala ebiri emabega bye tutamanyi bye basinziddeko okukola ekyo kasonga kooli ke yakoze ne batambulira ku ekyo ne bazimbira okwo naye ng'ate balina ensonga endala ze tutamanyi eziri emabega w'ekyo. Aba NRM bazzenga boogera nga bagamba King Saha wa NRM ne bw'akola ki tewali asobola mukwatako olw'ensonga yawasa muwala w'omukulu ekyo ne tukigumira ne twefuula abatakiraba naye bw'abanga omuntu atambulira ku pulezidenti kamera zonna gwe ziraba ate nga yategeka ekivulu kya King Saha ffe nga ffe abalabi kituwa kabonero ki awo nno ne mugira ne twesanga nga ba NRM ababadde bazze boogera ku King Saha bafunye obubonero nga bafunye obubonero okitegeera King Saha nalaba Sayimo omunene w'ekibuga oyo akola ku Bukedde namulaba ng'agamba nti King Saha ekivulu kye teyamanya ani yakigula namulaba ng'ayogera n'agamba ekivulu kye teyamanya ani yakigula kubanga yatuukanga akaseera nga wayagala miliyoni 5 zijja buzi mbu n'atuuka ne yeebuuza oba aba NRM be baaguze ekivulu kyange naye mwennyini nga tamanyi ani asponsoringa ekivulu kye ekyo abaakiraba bw'abaawo abaakiraba ne tukiyisaako amaaso nga Sayima ayogera okitegeera kati saawa zino tutandise okuteeka akabuuza ku kivulu kya King Saha era Patricia Sewungu akola ngaani mu NUP akola ngaani munene azitowa kyenkana ki kubanga okutuuka okuwummuza munnamawulire mbw ataddeyo personal issue ate nga pulezidenti yatugamba kulabisa kamera tekuvaako ekintu kyolabye kiteereyo abantu bakirabe kati awo maapu yakoze ensobi ki nyongera okubuuza ekibuuzo baganda bange nyinza okuba nga nze entegeera yange ey'omunguuba ekibuuzo kyembuuza ku musomesa asomesa nasale n'omusomesa owa yunivasite ani ow'enkizo mu kisaawe ky'ebyenjigiriza kanneme ekitwala ku yunivasite kuba si buli omu nti atuuka ku yunivasite omusomesa asomesa nasale n'omusomesa asomesa secondary right from senior to senior 6 ani w'enkizo ku munne asomesa nasale oba ono asomesa secondary nze entegeera yange ngamba nti omusomesa asomesa nasale wankizo nnyo mu kisaawe ky'ebyenjigiriza okusinga oyo asomesa secondary ensonga zino wamanga njagala muzitunuulire nzija omwana wange ewaka nga tawandiikanga nako nga n'okufuka mu mpala akyafukamu bw'atula bw'atudde n'afukawo ne mukwata ne muwa omusomesa wa bebi omwaka bwe gugenda okwetoola bwe guti ng'omwana yasobola okumbuulira nti this is green, this is red, this is yellow, that is a pot, that is a chair, a cat is under, a pot is on, byonna byonna ng'asobola obyogera as well n'okuwandiika ng'asobola okuwandiika. Omusomesa wa secondary ye bw'otunuulira ensomesa gy'asomesa ffe twasomeranga they just dictated notes omusomesa ayimirira awo ne notes ze n'atandika okuzisoma so longa amaze obbawa explanation kyesimanyi bwe kitambula saawa eno I don't know ekitegeeza nti gweogenza otuuka mu secondary ng'osobola okuwandiika osobola okusoma n'ebirala byonna byonna osobola obbikola era n'oluzungu osobola obbwogera era oluwulira ekyo kikufuula okuba obwenkizo okusinga onaagubye n'omwana n'ayoola kazambi n'ayoola bbi n'ayoola omusulo n'amuteekamu empisa n'amuteeka mu mbeera gwe gy'omusangamu ne supiidi gy'akwesanga gwe bw'osoma ye bw'akola ki bw'awandiika nzirayo ku kitebe oba nzirayo mu kibiina kyaffe bwe tubanga ffe nga ffe bamwanayinki bafutu soldiers tetubeera valued nga tuvaluwinga abo abali well positioned financially ekituufu tulaga tetulabawo kuba yetuyitamu bingi oyo Patricia Sewungu lirwa n'abeera ku ddula omulaba enkya neggula ali ku nnyonyi ayingira ekisaawe baayagalidde era akifulumira waayagalidde abaana bangi abali ebweru nga n'okulinnya ennyonyi okuvaayo okujja wano musajja wattu yayita yambala nkofiira na gaalubindi ayakwambala enkofiira ne gaalubindi yebikkeko yekwekekweka asobole okuyita ku kisaawe yesimagolinga bwesimagolinza okuyingira mu ggwanga ye nga foto sojja so baganda bange bafoto sojja ffenna we tuli wansi ensonga eno etukwatako mugira bange eri ku maapu
byensonga eno ffenna tukwatako nsaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwasiige mutya? Mwasuze mutya Bannayuganda? Bano bagizo batumiddeko nnyo. Mujja kusonyiwa ntuuse mu koreeti. Ensonga eriwo bannaye nze ndaba ensonga entekwatibwa mu mutima mulungi kyekyamazima. Lwaki? Omukulembeze waffe yatugamba nti kamera kyekyokuwanyisa kyaffe. Bw'otulya Map Media bwebeera mundu y'omu ku bakwata emmundu zino ennene zikubira ewala Map Media. Owaaye twali twagala wabanga akozesezza kamera engeri kiri ekyokuwanyisa asirike nekyalabye oba kamera bwetuuka wali Patricia emekwata oba bweba ekutte ereme kufulumya musango ki gwe yakoze. Nze ndaba eyange egamba nti omuntu futu soja ali wansi ku ground asobola okuyitibwako ekyasi, asobola okuweebwa akatwa mu mpiso, asobola okusamba okwokebwanga bwe babe kyasegirinya, twandibadde tumuwa ku kitiibwa nga n'omulimu gwakola guli mu mateeka kubanga talina sobidi yakoze, talina sobidi yakola okufulumya byakutte. Twali twagala nti bwabeera katugenze nti Patricia alina omulabe alibe kumukwata oba bwamukwata aleme mufulumya. Lwaki nti ensonga yali yagala ekwatibwe mpolampola ereme kufulumizibwa? Lwaki? Ekyo nakyo tukyebuuza. Omuntu yenna akolagana n'omulabe wo naye abeera afuuse mulabe wo essaawa eyo okuleka ng'omaze kwewozaako kintu kye yakola okumugjayo Patricia abeeyo yeewozeeko kyali bwe kitebwe kino bwekiti ensonga zisalibwa amagezi so si kusali ate ono yakwata bagambe kiso kya mbuzi kyerekeera omusi. Tirukutte ensonga mu buntu bulamu na mutima mulungi ate ng'ogyeko ekyo kyade Patricia kennyini emabega eyo yalinga akuyibwamu ekitangaazo bwe bati twabigoberera naye kennyini yali akuyibwamu ekitangaazo. Ensonga nnyingi nnyo ezeebuzibwa ku mukyala Patricia bwewaawo nti tezinakuvayo mu bulambulo okufuna era nga zijja kuvaayo. Kyonna kyeze kwawula mu kibiina nze ndaba akaseera kano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako jangu kusomere ku dduwa okubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomebwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.